Bassebo ne banyaba abatuuliriza twebaza Katonda munsabe manya kambasabe munkwatibwa ekisa ngenda kubabeera walako nzijeko ka mask kange olw'eddoboozi okuyingira mu byuma tujjukire nti tetuli ku muzindaalo naye ate batukwata bannaffe bulijjo bacomplaininga nti eddoboozi liba wansi so munzikirize neeyambula mpola mpola nja kufuba okubabeerako ewala kasita ate ekirungi mmwe mutaddeko mwebale nnyo tubalamusa mwenna bannaffe abatuwuliriza abali ku mpewo n'abali wano erinnya lya Mukama lyebazibwe era mwenna tubayozaayoza nga twebaza Katonda okubayisa mu mwezi ogw'omusanvu ne muba nga mwayingidde omwezi ogw'omunaana olwaleero ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi ogw'omunaana omwaka nagwo gutambudde naye temwerabira nti omwaka buli gye gukoma okutambula n'okujja kwa Kristo kweyongera okubanga ajja kutwala ekkanisa ye ate nga ajja kutwala ekkanisa eteriiko bbala newankubadde omufunya oba olufunyiro amiina so mulina okweteekateeka olw'okujja kwa Kristo n'okutwalibwa kw'ekkanisa ye kye tuyita rapture mu Lungereza. Mbalamusizza mwenna abali gye muli abatuwuliriza mu UAE mwebale nnyo. Tufunayo abantu abali e Saudi Arabia mwebale nnyo mwebalire ddala otuwuliriza bwe njogeramu ekyo beŋŋambye muntegedde n'abalala mwenna abali awalala wonna. Omukulu yawe mu Amerika tukulamusizzaako tumanye nti naawe oba otuwuliriza n'abalala bangi n'abafu abamu n'ab'omu Uganda mbalala wa n'ebirala bali awaka. Mukulu George Busuulwa weebale kutuuza famire. Tutandise tukyayogera ku kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Mbogo wangi ebiseera by'amazuukira byaggwako byaggwako gy'oli naye ffe tubibeeramu okutuusa Kristo olwajja kuba twazuukirira wamu naye seera tukyali mu kuzuukira. Weebale nnyo. Wamma nabagamba nti Kristo takugasa n'amazuukira ge wadde wali ennyama nnyingi n'omuceere tebigasa okutuusa ng'otegedde bino. Okuzuukira kwa Kristo tekwali kutuusa mukolo na kweyisaako na kumala budde. Waliwo ebintu ebikolebwa okumala tuukiriza emikolo emijenzo naye ekyokuzuukira kwa Yesu tekyali bwe kityo, kyaliwo ku lulwo ne ku lwange. Kaakati bw'otokiyingiramu okuzuukira kwe kuba kwakusala. Amiina. Twalaba nti bw'amala okuzuukira bw'olina omulya, bw'omala omulya olina okutoola omwoyo. Kaakati awo tukyali ku kutoola omwoyo ne tulaba omwoyo ng'ali omu naye nga tumulaba mu ngeri mmeka? Katubadde tukyatwala engeri esooka ye mwoyo omutukuvu munze kubanga waliwo n'omwoyo omutukuvu kunze. Omwoyo omutukuvu ne bataba babiri n'ab'omu naye ng'akola munze n'akola ne kunze. Sande ndowooza ng'emu mu maaso tujja kutandika okulaba omwoyo omutukuvu kunze. Katubadde tulaba omwoyo omutukuvu munze ne tugamba nti omwoyo omutukuvu munze anyamba okubala ebibala ebiyitibwa ebibala eby'omwoyo. Omwoyo gwange nga gubalira Katonda ebiki? Ebibala. Omwoyo omutukuvu si yabala ebibala. Omwoyo gwange nze Mbogo gwe gubala ebiki? Naye omwoyo omutukuvu ali munza nyamba nnyo mu nsonga eno ey'okubala ebiki? Kaakati ne twalaba ebibala n'ebirala bingi ne tulaba lwaki Katonda ayagala ebibala ne tulaba bimusanyusa n'ebirala bingi. Kati ne tudda ku ludda lwaffe ne tugamba yenze Mbogo ebibala binnyamba bitya? Ng'ogyeko okuba nti Katonda abyagala bimusanyusa n'ebifaanana bwe bityo. Nze kaakati ne tutunula mu Yokaana essuula ey'15. Amiina. Ne tujja nga tulaba bingi. Yesu aganze muzabbibu mwe muli matabi. Ettabi eritabala bibala balitema naye eryo eribala ebibala balirongoosa. Awo twalabira nti awo ofunira kye bayita deliverance. Eteriiko obukwakkulizo etemenya. Weetaaga kubala bibala taata omulimi ye ng'alongoosa. Obuzimuzibu buno bwonna obubadde bujja bukutuulira bukumanyiira bukulemesa okubala ebibala abwaŋŋanga kitegeeza nfuna deliverance ejjudde. Mukama waffe yeebazibwe. Si nkaabirire bameka abaali bayizzeeko okuyigga.
gino emirembe wama gyakyuka nnyo temwayigganako kati ennyama enjigge bagiyita ennyama enkaabirire so nga ate waliwo okubanga weerundira ki akabizziko n'osala kasale wali ate ako nako kakaabirire oleekaana gamba bugambe baana nti mukagjeeko omutwe ng'evvumbe liwonya awaka naye nga waliwo n'oli agenza adduse ayasidde akoze ati ebiti bimufumise kati ennyama za mirundi ebyo nze yeerundira siri eri simala kufumitwa biti ngamba bugambe nti ako bakasale mukama waffe yeebazibwe Dawudi yamanye ekyewaffe Dawudi ewaffe yasinga okusalasala ebintu kati obusungu bwe bunnumirano ku kituuti nempula nga njagala enkoko kuba gyeziri eka gyava mugaye nti nsange enkoko mugisse si bwe kiri mukama yeebazibwe so deliverance eteri nkaabirire abantu bakabira deliverance n'obulago ne bukola butya nasiiba ennaku 8 n'akala mukama nakolenyi mukama kakati bw'obala ebibala teweetaaga kaaba obala bubazi biki olunyiri ne lugamba nti naye ettabi eriri mu nze nga libala ebibala kitange omulimi alirongoosa lyeyongera okubala ebibala so mu kubala ebibala nfuna deliverance nfuna okusumululwa amiina netulaba nga afuuka mukwano gwa katonda katonda anfaako katonda andabirira katonda anteekako olukomera ndi what have you era netulaba nti mu kubala ebibala ntukuzibwa kuba yesu aga nti kati mumaze okuba abalongoofu nongoosebwa ebibala bindeetera okulongoosebwa mu maaso ga katonda nemba nga nsaanira mukama waffe yeebazibwe netukka wansi eri n'agamba atya nti kaakati mwe bwe mubeera mu nze nange nembeera mu mwe musabe kyonna kye mwagala kinaabakola ki kinaabakolerwanga nendaba nti ebibala bindeeta okukkirizibwa okuwulirwa n'okukkirizibwa mu maaso gaani katonda afaayo obwenjoya kino aga nti alina ebibala bamuwe ebimu ku bintu ebitugaana essaala zaffe okuddibwamu ekibadde kitannayogerwako nnyo sikiwulirangako mubuulizi ng'akyogedde naye nkyogedde olwaleero obutaba na bibala twagala bingi nnyo okuva eri katonda naye nga tetulina bibala so nga yesu aga nti bwe mubeera mu nze nange nembeera mumwe musabe kyonna kyemwagala kinaabakolerwanga awo nagamba ne bwe kiba tekiriiyo katonda alagira nekikola kitya nekikolebwa mukama waffe yeebaze tuli ffenna omusajja eggulo baakoze joluli yakuzizza amatikkiro ago ag'omwaka ogwa 2007 abatabadde kitindiro abatabadde ki ababadde omudde okutali musaawe baasaaye kati katonda tayisukkuluma nnyo kwabo amiina ng'olina ebibala ne tulaba olunyiro lulala nga lugamba nti bwe tubala ebibala ne biba bingi kitufuula abayigirizwa ba mukama waffe munaabanga bayigirizwa mukama waffe yeebazibwe ebibala binfuula omuyigirizwa oba bonna bulungi kati ne tumalira eri wansi ng'aga nti nze nabalonda si mmwe mwannonda n'agamba mugende mubala ebibala n'ebibala ebyo bikolenga bitya bibeerengawo atwagaliza muli awuliranga ekigenda otukola obulungi kubala biki kati kyavaga nti mubale bingi ate mufube okulaba nga ebibala byammwe bikola bitya olwa benefits olw'emigaso emingi emirungi egiri mu kubala ebibala katonda ayagala obala ebibala ate nga bingi ate ayagala ofeeyo obikuume ebibala byo bikolenga bitya bibeerengawo osigalenga oganyulwa mu kubanga olina ebiki ebibala so tubale ebibala olwaleero katugende mu Matayo essuula ey'omusanvu Matayo essuula ey'omusanvu nkyabatunuza mu bimu ku ebyo byoganyulwa bw'obanga obala ebibala bannaffe abatuwuliriza eyo amannya ndi ow'oluganda Yonasaani Kisitombogo obanga olikendeezezza okola YKM amiina Matayo essuula ya 7 kantandike n'olunyiriri olw'15 naye kanve waggulu ku lw'13 nako nkazingiremu Matayo 7:13 agamba nti muyingire mu mulyango omufunda lwaki kubanga omulyango mugazi
nekkuba eridda mu kuzikirira ddene n'abo abaliyitamu bangi. N'agenda ku lw'ekumi n'aga nti kubanga omulyango mufunda nekkuba eridda mu bulamu lya kanyigo n'abo abaliraba batono. Kino nga nkigatta ku bye tugenda okulaba kankijjeyo mangu. Namba esinga obunene mu nsi yeyetebala bibala. Bw'abadde ng'agenda otulingiza ku bibala wansi kubanga we tulaga omanye omuntu omutunuulira nga kyayogedde ne kyazzaako oba kyavuddeko okwogera kino n'omanya w'abadde. Kati alaga nti ababala ebibala be batono ennyo. Nekkuba ery'okubala ebibala funda era lya kanyigo. Kitegeeza nti bw'ogamba kubala bibala olina okunyigirizibwa kw'ogenda okunyigirizibwamu. Waliwo ebigenda okutulugunya n'okunyigiriza okutuusa okulaba ng'obaza ebiki. Kaakati atayagala kutulugunyizibwa kunyigirizibwa atayagala kukuba ffunda lya kanyigo ebibala tajja bikwatako. Buli kimu kirina ebyakyo. Atayagala kukuba ffunda ayagala eggazi nga tayagala kunyigirizibwa tayagala kanyigo ebibala tagenda biraba. Amala n'agumiikiriza okunyigirizibwa n'ekkubo lino effunda ajja kumala ng'alabye ebiki ebibala mu mbwangu enyiriri zombi nzigassaawo. Ekitegeeza kikimbogo ky'ogamba abaana b'abantu kye ŋŋamba abaana b'abantu okuva mu kigambo kya Katonda kye kino nti bw'obanga osazeewo ekkubo lya kubala bibala mulimu okunyigirizibwa kubo ffunda lya kanyigo. Naye tofaayo nyigirizibwa ku nkomerero obale ebibala Katonda by'ayagala osanyukirwe Katonda. Okusinga lw'otooboneebone nga onyigirizibwa n'ebibala naye n'otobala bibala Katonda n'akutema ne bakusuula mu muliro. Kanjogera olulimi lw'ewaffe bikusooka. Mukama waffe yeebazibwe ne Bayibuli bwetyo bweyogera ekyo ekyawandiikibwa kyatuukirira. Kiri mu kukungubaga ndowooza agamba nti kirungi weetikkenga ekikoligo kyo mu buto. Kitegeeza ng'okuza obeere free. Okusinga lw'obeera free mu buto mu bukulu ne weetikka ekikoligo. Kaakati bikusooka ne zitakola zitya. Kaakati waakirikkiriza okunyigirizibwa kwakati naye omalirize ng'obaza ebibala Katonda by'ayagala by'asanyukira otandike okulya ebirungi ebiri mu ekyo. Okusinga lw'otoyagala kunyigirizibwa n'otobala biki Katonda ng'alambula n'akutema butemi ne bakusuula mu muliro. Otegedde nnyo mukulu wange weebale. Olunyiri olw'15 n'agamba nti mwekuume bannabbi ab'obulimba be balwabo abajjira mu byambalo by'endiga gye muli naye nga munda gy'emisege egisikula muli bategeerera ku bibala byabwe. Awaliwo pointi nnene nnyo kati bw'ogatta eri gy'ayogedde n'eno pointi egejja. Kanziremu olw'15 mwekuume bannabbi ab'obulimba abajjira mu byambalo by'endiga gye muli naye munda nga gy'emisege egisikula muli bategeerera ku bibala byabwe. Naga nti abantu banoga batya ezabbibu ku busaana. Obusaana mu bumanyi kati mu nsaasire nsoma amannya g'emiti gye mumanyi. Ankozesa obumanyi bwange Katonda bwampadde n'amagezi nsome emiti gye munaategeera gikole kubanga okusoma bye mutaategeere nakyo tekikola makulu. Ntandise abantu banoga batya obutunda ku misambya. Mwenga muddamu kisoboka tekisoboka. Mukama waffe yeebazibwe. Era abantu banoga batya emiyembe ku myera mannyo. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe kityo buli muti mulungi gubala ebibala ebirungi naye omuti omubi gubala ebibala ebibi. N'omuti omulungi teguyinza kubala bibala bibi so n'omuti omubi teguyinza kubala bibala birungi. Buli muti ogutabala kibala kirungi bagutema bagusuula mu muliro. Kati kansooke nkomaawo. Ebibala bye bijjayo omuti obulungi. Totuumanga mangu muti linnya bwe guba gwa bibala nga tegunnabala osobola okukola ensobi.
kati n'emiti gye baliko bali kufa abantu. Abantu tukola ensobi nti tutunuula kungulu. Mukama nsonyiwa naye kankozesa ekigambo kino naye gwe otegeera lwaki nkikozeseza. Kikozesa lwa kunyooma nakujerega naye kanzigeyo amazima. Eno embeera oluusi gye mubeeramu ne Yesu yagibeeramu, kubanga Yesu yali muntu 100 ku 100. Bayibuli ega nti bwe yali ng'atambula n'alaba omuti nga guliko amalagala nga gatiba bwe gati, n'alowooza nti mpozza n'alabako ekibala. Bwe yasembera ku muti n'atalabako kibala, n'aguga nti gwe tebanga yakulyako emirembe n'emirembe. Tutunuulire awasooka. Yesu agenda eri omuti, ye lwaki sisomaawo? Kubanga olabye bw'amanyiira yamanyidde ne Yesu. Badde neetabwire. Ebeera sula yakumeka. Olabayo bw'onsookayo emu ku njiri. Abo bakyenkya bwe baali nga bayita ne balaba omutiini, natuuseeyo dda Makko 11. Ntandise n'oluyi lwa 12 nti awo bwakyenkya bwe baali nga bavudde Besaniya, Yesu n'alumwa enjala. Ekibuuzo ne Yesu enjala emuluma ye. Lwaki emuluma? Yali muntu 100 ku 100, yali yeeyambuddeko obwakatonda bwonna. Kakati ng'omuntu enjala yamukola etya? Kakati era enjala bw'emuluma n'emuluwaliriza okulowooza era ng'omuntu, kubanga enjala bw'eba yamuluma ne kino nakyo kyabaawo. Enjala bwe yamuluma, amiina, nti awo yalengera omutiini ogulikawo amalagala n'agutuukako, era wozza alabako ekyokulya. Era bwe yagutuukako n'atalabako kintu wabula amalagala, kubanga si bye byali ebiro byagwo. Enjala bw'emuluma ng'omuntu era yalowooza ng'omuntu. Bw'alaba omuti nga guliko amalagala mayitirivu obulungi, kubanga senga omuti gwali gwawaatula era teyaligenzeeyo, naye omuti gwalina amaki, omuti nagwo gulina ekifaananyi ekirowoozesa abantu nti gulina ki? Ebibala. Kakati ne Yesu ng'omuntu enjala emuluma n'alowooza, ono agambye wozzi nti anaalabako ki? Ekibala. Naye bw'atuukako nga malagala meereere tekuli kiki? N'avuga nti gwe omuntu yenna taddangayo okukulyako. Kye mbadde njagala okuleeta wano nti ne Yesu ng'omuntu yalowooza omuti okuba n'ebiki, naye nga tegulina biki? Bibala. Kaakati naffe nga Yesu tutunuulira abantu, kati abantu gy'emiti, Mukama waffe yeebazibwe, n'ogulowooza okuba n'ebibala naye nga tegukola gutya, oba n'ogulowooza okuba omulungi naye nga si mulungi. Kati ensobi gye tukola ffenna tutunuulira kye bayita outside appearance. Otunuulira omwana ng'akubye omusuuti ng'ataddeko akaviiri kalinga akabalalu konna kalinga akatali kakube n'oga nti oyo. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati omutima gwo ne gudduka n'oyo. Amiina. Tutwalirizibwa nnyo endabika y'okungulu nga tetufuddeeyo kusoggola munda kukebera ebibala biri bitya. Era abantu bangi olwaleero beevuma obufumbo, abalala n'olwaleero bafudde. Omwami atemyeko omukyala omutwe, omukyala atemyeko omwami omutwe, n'ebira nga baatandika beeyagala nnyo. Naye ng'ensobi eyakolebwa omu ku babiri yatunuulira amalagala nga Yesu bwe yagatunuulira ku muti. Yesu bw'atunuulira, kankwate ku Yesu, si ye waffe, taata gwe wange, kankukwateko leero. Mukama waffe yeebazibwe. Naye bw'abuzaabuzibwa amalagala yagenda awali omuti. Naye bw'atuuka ku muti nga kyabadde alowooza si bwe kiri, akolima. Kati abakazi bangi bassa abasajja, kye yali alowooza si bwe kikola kitya.
bwe tuddewa yesu naye omuti yagukolimira ekibuuzo gwafa nebabuuzanga enkeera nga bayiseewo ne bamwandika omuti gwe wakolimidde gwakazi. Kati abakazi bangi bassa abasajja n'abasajja bangi bassa abakazi. Abamu bakaaba mu nnaku 3 ng'embaga yawedde. Musumba oba naakola ntya ekikyati sumba ebintu bye mbirowooza si bwe biri mutawaana nti guno yandagiddewo empisa envundu. Kati bwali bujegabo butasooka kunoonya omuti guliko ebibala kubanga ebibala bye bikubuulira guno muti ki. Agambye omuti omulungi tegubala bibala bibi n'omuti omubi tegubala bibala biki. Kyenva ngamba bulijjo abavubuka mu seminaazi zaffe ez'abavubuka nti nga munaatera okufumbirwa n'okuwasa totunuulira gundi alina emmotoka. Bangi abalina emmotoka nga bakubi. Mwana alina TV eri 42 inches. So what? Amina. Alina akayindo. Kayindo tekakola bufumbo. Kakati bw'obanga okebera mukulu kintu onoonya omuntu ow'omunda n'omugjayo bulungi n'omulaba alina ebibala. Omukazi ne bw'aba kanjogere kye mutalina wano Katonda ansaasire mutegereza abazadde. Omukazi ne bw'aba okugulu kwakola kutya kwagiramu naye nga omuntu ow'omunda mulamu ebibala byebyo ebirungi omukazi mutwale. Era gwampuliriza tosekerera ng'omuntu yenna ng'afumbiddwa omuntu oba ng'awasizza omuntu alinga alina ekibulako ku mubiri. Abantu bonna abagezi abasajja n'abakazi tebafumbirwa tebawasa muntu wa kungulu. Embaga yali mu kibuga wano omugagga munene nnyo wa mu kibuga ayogerwako nnyo muwala we yafumbirwa 3 days muwala yali avuddeyo. Senga baali basobola ku mbaga baali pangisiza n'emmunyenye ne zibeerako lwakuba Katonda tazipangisa sente balina naye 3 days amawulire ne gakuba. Omuwala n'alinnya n'agenda e Bulaaya. Problemu eruwa bano bombi tebaakebera badduka n'okulaba okw'okungulu kubanga alina ekyenyanyi atalina kyenyinze sikirina n'enkima ekirina amanya alina akayindo tewali atalina nnyindo. Ate zino ennyindo ezaffe ze munyooma ffe baazituwanga bamaze okulaba. Katonda yali mugezi yamanya mbogajja kwogera enkya n'olweggulo kyateekwa okufumya omukka mungi yeetaaga exhaust pipe emidumu nga minene. Kati g'owaanaakako obutono naye tolina mugaso tolina fayida bakuwa ennene zaaki. Katonda mugezi nze namutya g'owaana bwalibanaga akayindo tekalina makulu. Ffe baalabanga tujja kwogera batuwa emidumu emigaziko. Zitunuulire n'emmoloka ezirina emidumu eminene sipiidi yaazo n'ebirala byanjawulo okubuna obulina bw'ekizoosa obutono bwe buti. Mmoloka ez'akabi ziba n'emidumu 2 endala ena eno 2 n'eno 2 agirinyogere n'egiro naye bwesimbula wano kati gwonyumya akayinda akatono. Baakulaba nga tolina fayida tolina kyogenda kukola mu nsi togenda kuvuma muntu togenda kubuulira aga nti abeere naabo. Mukama waffe yeebazibwe. Kati outside appearance erimba otwala omuntu ng'omuyita ssekibotte naye nga talina kugirayo njala. Kati naawe amagezi muli balabira ku bibala byabwe. Kati bwe bibala bikuyamba ki? Ebibala biyamba ffe okulaba gwe n'okumanya kiki ky'oli. Oli kiki? Ebibala byo bye bitulaga kiggwe ky'okola otya ky'oli. Tugenda mu kulonda naye eri abantu nze bisobola kuwa kalulu ne bw'okola otya kuba ntunuulira bibala bagandi awo no kayogedde bw'ati nga tannaba kuba na buyinza. My God, kaakati olwo seeteekera. Mukama waffe yeebazibwe. Abawala nga temunnafumbirwa abawala mmwe musinga okuba n'obuzibu. Ebirenzi bino tebyagala kuwasa
one tebaagala buvunaanyizibwa n'ebifaanana bwe bityo ekirala n'omulembe gwe twayingiramu mwavu nnyo tebalina geteekamu ebyo kati abakazi mwe mulumwanduddewo nnyo nze simanyi nakumanya kale ne gundi ajja luli mu kyaki naye afumbiddwa ne mukaaba amaziga kati oli bwakugwako n'okkiririzaawo tomala gakkiriza waakiri beerawo oleme okufumbirwa oleme okufumbirwa ekisassalala ky'omusajja oba bategedde kyembagambye kintu olowooza bakitegedde nga tewelinazeemu leka kubeera awo ng'entamu eri ku sigiri eyengeredde nga teriiko mazzi omuliro gugira bw'ogiwamu akakopo k'amazzi n'ekakuba konna n'otokalaba nako ne gaggwamu take your time oli bwaggamba weebaze mukama katonda omugaa nti nali manye nti wampanduukulula nange nkyali n'abagamba kakati nno mukama mpa amagezi nkebere ebibala bikebere ebibala babikebera mu ngeri nnyingi obikebera ng'oyogera obikebera ng'oliko kyokola waakiri olunaku olumu mukola appointment ey'okusinkana n'otogenda ate n'otokuba ssimu kati nakkubira nga wayise essaawa emuwulirogoti nsonyiwa neerabidde oli musiru kakati nga weerabira kiki oyasama bwasami ng'oga nti aa kyenabadde njagala taata nkikufunyemu ekyo tokimugamba naye okigamba munda mugwe n'oga nti wonvumidde ng'okyanjagala bwagazi bwe naatuuka n'ondyanga omugaati saalo ng'akuyita kugira mukama waffe yeebazibwe olwo binaaba bitya ng'oga nti eyo nedda mukama waffe yeebazibwe oyasama bwasami kati nsobwedda ndi wano nkulinda zimunsubira oba mwakula mutya ebyo byonna ng'osirikanga gweowanika emikono mu bbanga kuba teri kukyayogedde kikufumise kuyitamu kuyiwa musaayi wabula kimubikkudde ng'ogamba mukama nti taata nkwebaza omunda ze kaakati ate toyongerako mulina obusiru obubatwala mu bannammwe munnanga nvumye naye oba nsigale kakati muno naganyiikira ngumiikiriza sikugumiikiriza kati nga sinnakufumbirwa ngumiikiriza byesaalabanga mmaze kukufumbirwa naye kati nga sinnabanga onvumye nonvuma bwotyo nga nze neereeta naawe bulaza leka kubeera ku buzibu nnyo naawe gezaako naawe kola ekintu kyekimu kubira omugani tujja kusinga ne saa 10 yakubanga ye akati atuukewo akube oluwa ate okubeerawo muwulire nno bwayasama kakati ng'omanya kyobadde oyagala kikoze kitya ng'omugandi munnange onoogenda n'omwasa mundeka eka kubanga neeyo ojja kwasamirayo ng'ekyo kikola otya wuliriza muwala gwe mulenzi gwe twala ovunaanyizibwa okukebera ekibala ono kyalina kubanga bayibuli ekuwadde omukisa okugamba nti abantu obalabira ku biki jangu leeti mu kyaki ku luno nkukkiriza siga nti buli atuuka leeti musanyukira naye kati gwe gwekka gwe gwenzikiriza olw'okuba olina gundi muyita lisaaki gwokola kakati bw'ojja leeti yimirire emabegaawo tunula olabe munno layini gy'aliko ogitandikira eri ogiveeko nga gweweeyo n'akatebe kali sange ng'agize amagulu otunula eri ng'atamulaba omulinnyeko katono kati owulire reaction kino ky'omukoze kyekijjayo ekibala ekibadde kyekwese munda bajagaba tukanira buyasama katira bonninye naye nga ye mulenzi ayagala okutwala nti kakati gwe mudde muna ensonyiwa nkusonyiwa eki tolaba muli no mu kyaki n'omubuuliza akola atya abuulira naye byabifukumulira genda weetuulire naye mu mutima ga nti oyo agerebbwa era alabise nga akola atya kakati bwabiddamu nga muvuddemu kakati mbadde njagala okukola jange tufuneyo wanira ekipa ya soda muga nti ogironde ate kiki muga nti bwakulemerako ennyo ennaku nga ziweze muga nti nakebera ebibala byo nga tebigwana byange tebijja kukwatagana ate bitya muga nti wanvumira mu kyaki mu maaso ga Katonda nga n'omwoyo ali ku musajja ayogera nakwetondera era n'osigala ng'onvuma olwo bw'ona ommanyiira ng'omaze okummanya muga nti amusomi
tebabalimba eyabalimba yabalimba tebabalimba nti ogenda kufiira ku lujja nga eyabalimba bwe yabalimba abafumbirwa nti ogenda kufa nga oli mugumba omukazi wa myaka 9 yasuula omwana wansi bamuyita Saara waliwo omukazi eyazadde nga wa myaka 65 yazadde omwana we Katonda akyali Katonda mu ggulu gwe gwolabanga ebiro ebikuweddeko naye Katonda akyali ate nabagamba wano Katonda tagenda kukuwa kintu kyo nga kivudde mu ngalo ze okiriire ennaku 2 ofe nti nduddewo nnyo okufumbirwa n'ofumbirwa leero ne batubikira ku saa 6 nti babadde bagenda e Masaka emmotoka bakubye mu bwera bonna bafudde oyo si ye Katonda gw'empeereza Katonda olabanga aluddewo naye agenda kwongera ebbanga lyo bw'ali baatuuse tuvolaba nze nja kuvuga ennyonyi navaalwawo nnyo okuvuga ekidduka kakati tosuubira nti ajja kunziza livansi era tujja kgenda naye mu maaso kati abaaseka bonna ye abaswaze abalage nti yeye Katonda kati nawe bw'oba oli oluddewo okuzaala ogenda kuzaala bw'olifuna olubuto banaaboogera enfuna embuto kakati okaddi noonya kufa Katonda tasobola kumpa mwana mu lubuto nanzita na mwana Katonda ajja kumpa obusobozi obuzaala omwana Katonda ajja kumpa obusobozi obulera omwana oyo Katonda ajja kumpa obusobozi obulabirira omwana oyo akule okutuuka mu kigera Saara yabeerawo okutuusa Isaaka lweyafuna omukazi nti naawasiza omukazi mu nnyumba ya maama we Katonda alaga Saara kati ne bw'ogenda olabye omwana wamuyonsaako omuleze omulabye ng'afunye ne mwana munne ekyo abakazi abasinga kye baagala mumbadde temukimanyi abakazi abasinga baagala nnyo okulaba batabani baabwe ng'afunye mwana munne era mukulu kankugambe mukulu batazze naye nga bazze bamaama baba mukazannyako okufunira batabani baabwe abawala ne bwaba tagenda muwasa atuula naye naga naye bwatatambula ne banoobeerawa ewagundi eyo eriyo banno senga mugenda n'obabuuzaako tamulagirira wali balenzi buli nnyumba gyamulagirira ebaamu abawala singa ogenda kati wakomyewo okuva ku ssomero omubadde mu kisulo genda kati ngaewazze bidayi eriyo banno mugabane ku bye musoma naye ng'ayagala alabe boy we is he engaging something salo nga kiyita atyo mukama waffe yeebazibwe abakazi bwe batyo ani akkiriziganya nange ati mwe temukola lisaaki seyambadde mukola lisaaki jjukira ne maama wo kye yaggamba maama wo teyakutuuza akunagandi mwana we gwabeera wano buli waggulu tugenda n'osamba eyo kapiira ne banno tonna mikwano be batawaayo bawala abawala tebabaweerayo ddala kubanga mbu balowooza abawala bo bali perfect kati aba yeeraliikira omulenzi ono n'agandi sajja watu yali yeyita awali ekisibo ky'endiga bambi kati ayagala okumanya ki ekivaayo so Katonda yakuuma Saala paka mutabani we lwakola atya kyembaddeko mukulu bazze Katonda tagenda kuwa tuleerayo ate ekuttire ku lw'e Masaka ng'onona omusebe era bwagikuwanga balayawe emyaka emirala 7 nga tonnafa okujjako nga Yesu yazze n'atwala ekkanisa mukama waffe manyika bantegedde obulungi Katonda ekintu bwakibaamu akikolera n'oluki n'olukomera akikuuma akiprotectinga kubanga Katonda ekimuweesa ebintu abantu be number 1 abantu be basanyuke number 2 asirisa abalabe be Katonda alina abalabe abamwogerera obuki obubi nga n'obubi obumu bamwogera nga basinziira ku bantu be twale eri tombuulira Katonda wano ngaondi ngagenda ku kyaki nga tagiranga bwati kati Katonda n'asirika naga nti oyo nja mukola ekintu katasobola kikola ku makya olw'eggulo n'ofa kubanga era olwo aba awadde abalabe b'ekyanya ewapi yabakolimira era yamuwadde emmotoka yamusse
kati oyo si aba yagikuwadde. Kati Katonda bw'akola ayagala akusanyusa akunaazeeko amaziga go. Kubanga ekyawandiikibwa kiga nti alitusangula amaki? Amaziga Katonda tagenda gatusangulira mu ggulu. Mu ggulu tuliba tukaabira ki? Amaziga tugakaabira ludda wa? Wano ku nsi, wano waagasangulira. Namba 2, abalabe ba Katonda ababadde basekerera Katonda nga bayita mu ggwe kyoli baswale azibe emimwa gyabwe. Katonda ayagala nnyo okuziba abalabe b'emiki basibike be. Kabadde awo ennaku ezo nga bwe katyo maama be bannange Katonda waabwe. Olwo Katonda naye atandika okuvaayo kubanga eno gye bamusekererera nga balaba ggwe ne basekerera Katonda. Katonda aba atoniwazibwa naye Katonda alina okuvaayo yeerage nga yaani ye Katonda. Kyova tosekereranga muntu yenna kubanga ogenda kusiikuula Katonda omukolera ekintu ate ekirikaabya amaziga emirembe n'emirembe. Tosekereranga omuntu yenna. Mukulu bazze nkigambye ne bwaba n'akapale nga kakoma eno kaayulika toseka. Bw'obanga olina obusobozi yamba Katonda omuweeyo empale eteswaza. Katonda akubalire ku ludda abamuwagidde naye okumubbulula mu bantu. Gundi leero yayambadde kumba oba yagijjeewa nga tebamanyi. Kyova bw'ogimuwa bw'ate todde eno mu bantu yabadde ali bubi n'engimuwa. Olwozzaayo Katonda abantu bajja kulaba Katonda naye nga wakuzzaayo. Empale twalabye ng'eyiyo songa eyanga ate agijjawo. Yamanyi Katonda bwe yamuwadde. Katonda ng'omulekayo waggulu Katonda ng'aga nti onannyambyeko naye kaalinnye n'oli kamulinyise. Ababadde baseka bakole batya? Baswale. Katonda amanyi okuswaza n'okusirisa abalabe be. Kyova olaba nti ky'otonnabeera ojja kiba. Era teweesunga kufa mangu gano kubanga olina by'otonnabeera by'olina okubeera. 1 gw'osanyuke, 2 Katonda agulumizibwa. Bameka bakategedde obulungi sayansi oyo. Muli balabira ku biki? Ku bibala. Kanzireyo ku bakyala n'abasajja abalenzi n'abawala. Bw'obanga ogenda mu bufumbo tunuulira bibala. Totunuulira buno bwavu. Obwavu si kibala. Obwavu mbeera bayita mu mpiti. Naye tunuulira bibala. Ebibala bye bireeta obugagga obwannamaddala. Bw'aba alina ebibala mugenda gaggawala. Bano bannaabanywi akakaavu bo babuuza ennyonyi ze bavuga gye zisula. Babuuza kati ennyonyi zammwe muzipaakinga wa mu abagagga. Nogenda n'akaakalenzi akaavu nga kaavu bannange. Mugendi mansions zobeeramu ezizo ziri kubanga abantu boogera ku bannaabwe naye nga naye bw'omutunuulira baaba. Bw'aba yakukyalidde n'ajjamu engatto ng'olaba sokisi obugere nga bulingiza bwebu. Naye anenya munno obwavu naye bannaabwe. Yatuta akasajja akaavu n'oga nti sokisi ez'ebitaano we zaakulemera obugere ne buyita. Wateekako madirisa obeere nga bufuna mpewo kigenderere oba. Ate ekinnuma nammwe mubiwuliriza. Kaakati najjogaana omulenzi ye n'abala ebibala kubanga Katonda ekyo yakyogera nkikuwe mu bwino onyikiranga nnyo nnyini okuuma enguleyo omulala alimu ogitwala. Bw'olemererwa okutwala enguleyo waliwo agenda ogitwala. Ate bw'eriba nga yali enguleyo omulala n'agitwala ogenda kukaaba amaziga okutuusa lw'olifa. Kaleera bagundi be baŋŋamba bano bamadiina akasajja nkaleke naye bannange laba banfiiriza kati oyo yalibadde wange yalibadde wuwo naye oli musiru. Walemererwa okutunuulira ekintu ekikola obusobozi potential by'ebibala n'otunuulira bwavu bwa kungulu. Kati olw'ebibala Katonda n'agenda amugaggawaza ne beeyagalanga ne mukazi wajja amukutte bw'ati. Mukyaki bayingira n'otunulayo amaziga ne gajja. Ekyo neekulema n'ogenda mu kayu. Abantu abasinga bakaabira mu kayu. Nemulowooza nti ali ku awaadi. Maama awaadi kumba akaaba bukaaba. Tukabona naye mugamba naye nakola kyo yali wange kali. Yali wuwo n'ogaana enguleyo n'ogirekera omulala.
Amina. Bano bagundi be bamunemesa banga nti akawona obukalaba kaliko obulema. Bannaye simanyi na kumanya era ntunula gundi ne mwesimisa omukazi bannange omulungi. Katonda waliwo embeera watuuka abantu nga tebakyalaba bulema bwo. Ebibala bw'obibala abantu buno obulema obuli ku magulu ku bigere balekera okula. Mukama wange omukono gwe oba gwabaki naye bameka abagula bennyo. Yokulaba nga bamwongedde n'akalu. Nze mbabuuli. Ndi musajja mukulu kati ndaba ebintu. Naye omukono waliwo embeera gy'obeeramu abantu ne batalaba. Gwomalanga nodde noga naye anyizaanyiza nnyo. Anyizaanyiza nnyo. Eriyo abatakiraba. Amma tugende mu maaso omuzaana wa Kabaka. Muzaana waani? W'Omulangira. Mwekuume bannabbi ab'obulimba bagira mu byambalo by'endiga gye muli nga munda gy'emisege egisikula. Muli bategeerera ku bibala byabwe. Abantu banoga batya emicungwa ku misambya. Abantu banoga batya amatugunda ku myeramannyo. Bwe kityo buli muti omulungi gubala ebibala ebirungi na buli muti omubi gubala ebibala bibi. Kaakati ebibala bino ndi ku bibala bigasa ki? Ebibala bino byebi kutulaga, ebibala byebi kutunda, ebibala byebi kubikkula kikyoli. Ebibala bwe biba ebirungi oli mulungi. Omuti gwonna muki? Mulungi. Omusajja oyo mulungi lwa biki? Kubanga ebibala bye biki? Birungi. Omukazi oyo mulungi kubanga ebibala bye biki? Luno olususu olwaddugala ennyo si ye point, muti mulungi. Ngulabira kuki? Kubanga gwesiize ebizigo nedda ebibala byagwo birungi. Bwe biba birungi omuti muki? Omuti gutwale. Omuti gutwale, omuti mulungi. Amiina. Ebibala bwe bibanga bibi, omuti ne bagubanga guli Yesu gwe yalaba amalagala nga gakola bwe guti. Gutebe mubi. Togenda gujja mu kalungi n'omulundi n'ogutya n'ogumu. Mukama waffe yeebazibwe. So ebibala byo ebirungi bye bitulaga nti oli mulungi. Ebibala byo ebibi, Mukama waffe yeebazibwe, bye bitulaga nti oli mubi. Nina olutalo olw'ennwana ewange eka n'abantu b'ewange. Njagala obbafuula omuti omulungi n'ebibala ebirungi. Kati nze embogo ne bwe mba ntambula ku bigere, ne bwe mba ku booda booda, ne bwe mba mu mmotoka, seerabira kukuba jjambo. Bameka bali batambuddeko nange. Wakindabamu. Naddala bwe mbeera okwaffe ate nga nze ndi mu driver's seat. Kati abeewange abavubuka abatuula awo ne bw'aba weewange mugende mmwe muyita ku bantu nga tukubye najja. Ne babaawo ne bwe excuse. Ne bagambye ne emmotoka gy'olimu namba 1 yange. Namba 2 esobola okuvaawo. Naye abantu obalina abantu bagenda ga nti bwe walinga mu mmotoka weewuliranga. Abantu bo. Era singa wali ongendedde okujjako ng'enkuba etonnya, endabirwamu yange eba wansi. Kuba abantu balina okundaba, abantu nina obbawuubira. Nsigala nze embogo. Nsigala ndi muti ogubala ebiki? Ebibala. Abantu bano baleme kulowooza nti mbogo kati yakyuka, yafuuka. Nsigale nga bwe nnali luli, nsigale nga nkyabuulira enjiri ne mbikolwa. Abantu balabe omuti oguliko ebibala, abantu badduke bajje eri ani? Mukama waffe yeebazibwe. Abantu bajje eri Mukama. Naye bw'otuuka kutuula ku siiti wano oba muzibu nnyo oba oggola, mbwa mmwe nja batomera. Lwaki obatomera ng'obalabye? Omuntu omulabi lwaki kati ate omulaaliko mutomera?
abantu balina obuzibu ayinza okuba nga amatu tegawulira nga ge mazima nkube engombe olinga mbizzi nkube engombe emirundi emeka towulira ayinza okuba nga amazima ga Katonda omulamu tawulira. Namba 2 ayinza okuba nga awulira naye nga talaba. Gwe amaaso ogalaba nga agaliko kino ne kino ne kino gakola bwegati ne bwegati naye nga talaba. Gwe emmotoka togiraba musiru gw'embizzi zino ye mwani abaleeta mu kibuga mu kyalo teriyo byayo. Kati gwe oba omulabye gwe siba ate bw'osiba toyongerako birala. Kuuma ebibala nti mubale ebibala bingi n'ebibala byammwe bikolenga bitya bibeerengawo. Yesu n'aga nti bwe mukikola abo mukikola nze. Bw'ovuma bali ovumye Yesu, bw'omusaasira n'oyimira n'ayitawo. Gwe tolabangako nnaku eri mu butalabu. Bw'oba oyagala ogimanya genda obuuze mukulu wo gwoddako omugaa nti wamma wali otya nga tolaba akunyumiza n'okaaba n'amaziga. Gwe ng'omulaba nga alaba ekinoge bannaye laba bwatomera ekintu simanyi talaba yakula atya nga talaba. Kati awo gwe ebibala byo we biviirayo nomwesooka olinda ogwa mu kinnya n'omukwata omukono. Mbadde ngamba nti ekinnya okirabe mwana wange siraba naye ng'amaaso ogalaba gakanula bwegati nga n'okutemya gakola gatya nga talaba. Ebibala byammwe bibeerengawo mu mbeera zonna. Wadde onalinga akulwisa kati laba ebitala bigenda kunkwata embweno kati okola kino kkubo lwaki tebyayita mu nsiko. Bwe bayita mu nsiko emmotoka givugire mu nsiko otuwone ffe abayise mu kkubo. Bameka abali nange? Amiina. Kati ebibala byo bye bitulaga nti bazze oli musajja mulungi, bye bitulaga nti oli musajja mubi. Mukama waffe yebaze. Ntambuddeko n'abalokole mu mmotoka zaabwe ne mmanya abalungi n'ababi. Era olinga omuwulira abwatu laba embwa nneeno sirika busirisi n'otunula eri kubanga kuwalabyewo omuntu ali ku boodabooda tonnalabawo mbwa zinyisa n'ogitomera nogende bannaye ono ye musumba asumba endiga z'egindi. Kati olwo endiga zazirabanga kiki era n'alokola baani zino bwe zibambwa ng'ate amazo zitomera zifudde. Agenda kusumba ki mu kkanisa? Ebibala bye ebirungi bye biraga obulungi bwo, ebibala bye ebibi bye biraga obubi bwo. Ate tebagamba nti omuti guliba omulungi eno mu kkubo awaka ne guba mubi. Ate tebagambanga nti guliba omubi mu kkubo awaka ne guba mulungi. N'awaka erusanga omusajja ng'afufuya mukazi we amuyita mu kisenge n'amukwata omutwe n'akuba ku kisenge emirundi ena. Amiina. N'amugamba ate gwe omponye n'alikubya olwaleero naye ng'amaze omukona ku kisenge emirundi ng'ena. Kati ate oba okuba kwali badde kufaanana kutya olwo? Kati atulugunya mukazi w'awaka eno tomuyitanga omulungi ng'akoze pulitensi yeefuddefudde. Bw'aba amutulugunya awaka n'eno gy'atambulira mubi, ekibala kiri kyekyalaze nti mubi. Omubi mu baana be n'awalala wonna aba mubi. Tolabanga omusajja ng'atulugunya omwana we n'oga nti ali leero owuwo obulungi. Tolabanga omukazi ng'atulugunya omwana owuwe n'olowooza nti owuwo alikola atya? Mukama waffe yeebazibwe. Tuli ffenna tetuli. Omuti omubi gubaamu ebibala ebibi wonna. Wadde wano ayinza okujja n'asooka n'abanga eyeebiseeko ne bwe muba mu layini ya bbanka. Era ogenda okulaba ng'obuntu buvuddeyo. Ne mugamba nno ssebo nze nakusoose wano naye tukole tutya bw'oba gwe wansoose wano. Banka yiyo nga buvuddeyo. Mugawo ne bwe mulaba yasibye ettaayi naye. Kati bw'aba mbogo is a very simple man. Ng'anjirako ne mugagenda kuba nange nja kutuuka ate enveewo ago ge mazima.
mukama waffe yebazibwe omuti bwe guba omubi n'ebibala byagwo biba bibi omuti bwe guba omulungi n'ebibala byagwo biba biki kaakati omuti omulungi tugutegeerera ku ki ku bibala byagwo ebirungi omuti omubi tugulabira ku ki ku bibala byagwo ebibi so ebibala bye bitulaga buyiwa abagenda okuwasa n'okufumbirwa tunuulira bibala va ku ntumbwe va ku ntumbwe ebintu bikyuka guno omubiri guno gukyuka abantu bagejja n'otandika omuteekako wano kabirigi nga kagwa gwe wazimbawo eyalina kali akakende nga tekakyaliwo muno munazimba gatanye agize bwati ng'oteeka wano kabirigi ne kakka busicco so nga ali oyagala kali ke yali agizemu bwati nebyo nga byagenda kati ofangayo ku biri ebitateekwa kukyuka ebibala kuba bino ebyokungulu ne bwe bikyuka ng'ebibala bikyaliwo obwagazi busigalawo kubanga walonda bibala mukama yeebazibwe tuli fembi mwebale nnyo mwebalire ddala aha katweyongereyo Olw'ekumi muli bategeerera ku bibala byabwe abantu bano gabatte zabbibu ku busaana era oba ettiini ku munnyango bwe kityo buli muti omulungi gubala ebibala ebirungi na buli muti omubi gubala ebibala ebibi omuti omulungi teguyinza kubala bibala bibi so n'omuti omubi teguyinza kubala bibala birungi ono omukulu ataddeko omukono ayogera bino mu bayibuli ya King James Red What zino zaali badde letters myufu kubanga bino Yesu yabikola atya yabyogera Yesu agamba nti omuti omulungi never tegusobola kubala kibala kibi ate n'omuti omubi tebakulimbanga nti gulibala ekibala ekiki so muli bategeerera n'akiddamu muli bategeerera ku bibala byabwe mulina amapapaali awaka omupapaali nga gubala ne guteekako amapapaali agagenda mu 205 naye buli lituuka okwengera nga livunda ani yali agulabyeko kati bw'oba ogulina eka nkwegayidde ddayo oguteme wadde lwa Sande ddayo oguteme ogende we batunda emiti oguleyo amapapaali amalala osimbe bw'olifuna agayitawo ne gabeera obulungi ago geego guno tewali kigukulesaawo munakati emyaka ena bwegutya bwe guli naawe era olinga gwo kati olekawo gwaki omulimi omutuufu agamba tuguteme gwemalira ki obwereere ekifo kati gwe totema oli ku history lwakama emyaka egyo ng'okoze buli kisoboka Katonda yagugezaako naaga nti guteme kakati naawe genda ogutema osimbewo omupiya tebakulimba nti gulikyuka ne gubala wano tewali na ssaala kubanga eyayogera gwe tusaba naye agambye nti omuti omulungi neva tegugenda kubala bibala bibi n'omuti omubi tegulibala bibala biki mbadde ngusabira nkuteekako emikono bwe tusaba yennyini ne mu linnya lyoyo bwe tusabiramu ye yayogera ekyo omuti omubi tegugenda kubala bibala biki genda ogutema ogugyewo ebibala byo bye bitulaga oli kiki mu society yaffe ebibala byo bye biraga mu kkanisa muno oli kiki oli aduuyi waffe oba oli munnaffe tulabira ku bibala ebibala ebyo ebikolwa byokola bigambo ebisekeeterera byoyogera otulima empindi ku mabegazi ifu tewali ttaka lyosobola kulimamu ebyo byolowooza nga bitono olugambo lwogenda ozunza yiyambizeya kati baba bategeera ebya bayibuli nga baganda gundi oyo mugendako mpola ate otyanga omuntu akukolako olugambo kyeŋŋamba akubuulira olugambo lwonna nga bwalwogera ng'ayogera ku banne naawe bwakwogerako eri oba obadde tonnakimanya kimanyi esisira ate nina gano gendeesi bwava wano agago gatwala eri ate buli lwabulwa ekyokwogera waakiri akipangawo tewamulabye ng'ava ku kyaki ako keyasibye ako bwe kati tewamulabye akatambala yabadde asibye yabadde ng'akagize bwati kati awo kayawulizaako abalaga nti anoonya nti Katonda wali nga gwabadde ku malidaadi wo sibidde Yesu
nze nkubuulidde bayibuli yino wamma yekugambye omukama yeebazibwe. Tweyongeddeyo tunaatera okudduka, budde bwaffe butambudde. Abatuwulirizeeyo mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tuli ku kkanisa Kristo Empanguzi, Namugongo n'owooluganda Yonasaani Kizito Mbogo. Agamba nti bwe kityo buli muti omulungi lwe Minyolo 17 gubala ebibala ebirungi, naye omuti omubi gubala ebibala ebibi. 18 omuti omulungi teguyinza kubala bibala bibi, so n'omuti omubi teguyinza kubala bibala birungi. 19 buli muti ogutabala kibala kirungi bagutema bagusuula mu muliro. Amukulu kyeyune waliwo kyotowulidde. Buli muti ogutabala kibala kirungi abijjeeyo mu bungi. Tagambye buli muti ogutabala bibala birungi. Omuti bagutemera ku kibala eki. Ladies and gentlemen, gyemuli omuti bagutemera ku kibala kitya? Buli muti ogutabala kibala kirungi bagutema. Ekibala eki kasita kifubutuka gy'oli nga si kirungi, oli wa kutema. So weegendereze nnyo ebibala. Ebibala byo byonna birungi. Somo 19 na Bayibuli tolina kamwenyo kasome yayiga okutambula naye. Soma wamma tuwulire. Buli muti ogutabala kibala kirungi bagutema bagusuula mu muliro. Buli muti ogutabala kibala, tagambye buli muti ogutabala bibala. Tebalinda bibala bingi, kasita kifubutuka yeeki nga kibi. Ebira ne bw'onooba onooleeta birungi, kasita ekibi kirabika nga bakutema, kubanga teri muti gubala byombi birungi bibi. Kasita ofulumye ekibala kimu ekibi nga bamanya nti oli muti mubi. Tusomere ey'Oluzungu. Gyatula erinnya lyayo, osoma nnyo eddoboozi liyite mu muzindaalo. This is New King James. Verse 19. Every tree that does not bear good fruit. Good fruit. Tagambye good fruits. Kimbadde njagalayo. Tuwe endala. Tuwe nzivundula endala, n'ey'Olunyankole Lukiga, n'ey'Oluzungu endala. Good news. Good news. You are welcome. Oyo mumuyitako Namata. And every tree that does not bear good fruit is cut down. Not fruits, but good fruit. Bakulabira ku kibala eki. Ne bw'olifulumya ebibala 10 naye ng'ekimu kibi oli muti mubi. Biri weekwekayo bwekwesi kutukwatirako naye oli muti mubi. So buli muti ogutabala kibala kirungi bagutema. Full stop. Kati okutemwa kuno kankugaziye. Ebintu bwe tutabigaziya temubimanya. Okutemwa si kutemwa kuliko kaba kusuule mu muliro. Naye bakutema mu byonna. Business yo bagitema. Obufumbo bwo bakutema. Omulimu gw'obadde ofunye ng'okola simanyi mugundi bakusasula ssente bweziti bakutema kuba tolina kibala kirungi. Akola omulimu gw'okutema si mulala ye Katonda. Wadde gwe olukongolo waluteeka ku banno. Munaabo bankyawa bansabira bubi. Munnange oyo gundi atuloga. No! Teri agenda kukuloga mukulu bazze ng'olina ebibala birungi. Mbuuza lwaki? Buuza nnyo nti lwaki? Kubanga Katonda obw'obalira ebibala afaayo. Bwakulaba n'ekibala akulongoosa. N'eddogo eryali kujjidde alijjawo bwe ne weeyongera okubala ebiki? So eri abala ebibala olw'okuba wa Katonda teri ddogo. Kati eddogo lyonna ly'otunyumiza nga yaleeta eddogo ne wali wenkolera baleeta eddogo, gwe gw'olina ebibala ebibi. Gwe bala ebibala ebirungi olaba oba eddogo linaakola. Eddogo tolifanako keera oliraba olisekerere gw'okola ebibi obala ebibala. Ojja kulaba ng'ogenda mu maaso. Abaleeta eddogo ennaku zigenda kujja lwe balyereeta bo bennyini nga tebeera ku luno tebaleese eddogo naye nga bo be bazze okuga nti tusonyiwe. Omanyi gundi yeyambuzaabuza twabikolanga ne gundi n'agamba nga nti bitwale n'osooka weegira muno nga nti biruwa.
oyo byumanyi mukulu ojjukira enkoko lulala gye wasanga awo nga tugituuzizza ku bbi nga kuliko n'enkata yemwe mwabikolanga nsisamanyanga nakumanya lusi nazuukukanga n'abaana babijjeewo nafe naye tusonyiwe era otusabire kubanga gwe olina eddagala lye bayita ebibala eddagala eryo ebibala lifuuka eddagala naawe gy'oli ne likuyamba okulongooka okubeera obulungi n'ebirala kubanga ebibala eryabifaako ali mu ggulu ye Katonda yakola eggulu naki so tosuubira nti oli walampa oli walana oli linnyirira oli futyanka omusajja oba omukazi abala ebibala n'omuwangula tebakulimbanga bw'olabanga olinga abala ebibala wanika emikono y'omuveeko bw'obanga n'amagezi mwegatteko muweereze Katonda naye tugenda mumusobola kaakati naawe tebagenda kukusobola ng'obala ebiki baleke bakole byonna bye baagala okukola kubanga eyakusimba waali afaayo okukulabirira kubanga omubalira ebiki kati buno bwonna obwali muganya okubala ebibala yabujjawo nofuna kye twayise deliverance nga ntandika omuti omulungi gubala ebibala biki naye buli muti ogutabala kibala tuzeeyo musinjula bagutema kati ekibala kimu kigenda kukutemesa kasita kibanga kibi nolwekyo fuba okulaba kaakano okuva n'olwaleero nga weekolamu omulimu gwe kennyini obubi obwo bwonna obadde mu ggwe butte otandika okuvamu ebibala ebirungi ogenda kubeerawo ogenda kulaba omukisa gwa Katonda n'omukono gwa Katonda omulungi gugenda kubeerako ennaku zo zonna ez'obulamu bwo ogenda kubeera successful mu buli kyoyagala okukola kubanga oli wamu naani ne Katonda kamalirize bwe nti olunyiri olwabiri kale muli bategeera ku bibala byabwe n'agamba nti buli muntu agamba nti mukama wange si yalingira mu bwakabaka obw'omu ggulu wabula oyo akola kitanga ali mu ggulu byayagala kati avudde ku nsi tugenze mu ggulu amiina si buli aŋŋamba nti mukama wange bino bye mwogera ne mbanga ab'enkoko njeru Yesu yeebazibwe Yesu yeebazibwe si yakutwala mu ggulu aga si buli aga nti mukama wange no aboogera mukama wange bangi aboogera Yesu yeebazibwe bangi waliwo n'abamusukkulumya yeekoona bwekoonyi n'alayira Yesu si kyekikutwala Yesu amiina si kyekikutwala mu ggulu ekikutwala mu ggulu bibala kubanga waggulu yonna zayogera ku biki kakati nannyonnyola naga si buli agali mukama wange tiyalingira obwakabaka bwa Katonda wabula oyo akola kitanga ali mu ggulu byayagala taata ali mu ggulu byayagala biruwa ayagala tubale ebibala n'ebibala ebyo bibeerenga wo bw'obala ebibala okoze Katonda kyakola atya kati ojja kuyingira eggulu tuyingira eggulu lwa bibala si lwa mukama waffe omungi ennyo ku kamwa bana yeebazibwa haleluya amiina mukama mulungi bannange yeebazibwe naye nga bw'otulimba kibala kibi bw'olyaza amaanyi abantu ssente zaabwe Yesu yeebazibwe mwogo oba ogukuta oguwa togenda Yesu bannange Yesu mukama waffe yeebazibwe si Yesu mukama omungi naye ebibala ebingi byebikutwala mu so genda obala ebibala yonna byobeera otikka musenyu mu kirombe bala ebibala wabadde okiwuka livansi n'olinnya akatooke k'omukazi toyumba buyombi nga agambyeko muga nti nsonyiwa maama akati maama mbaddemu n'2,000 zembadde nsigazza naye kankakuwa n'ogulayo akasukusa akalala n'okasimba nkwegayiridde eggulu ne likulaba nono naye n'akwata ebbirizi gwe n'oyitawo olongoosa ebibala agenda kwogerako agambe n'abazzukulu omusajja oyo mulungi mu basajja abano nawo n'omusenyi oyo yekkoyo yetumira akatooke kangawo n'akasasula omusajja omulala gwe naalabye akola ekyo bannange mba mubuulire Museveni akoona embuzi yo n'akusasula waliwo gye yakasasula awo simanyi
emitwalo egiwera abaana bagira balaga mbu bagiramu zalina mu bukadde embuzi egula obukadde obubiri banayinamu abalinaana pulezidenti mutubaleemu ku magezi waliwo enkoko gye yali Nyaluwa yali ggulu nagisasula emitwalo 7 bagisasulirawo ku sport yayimirira abantu ne baduka naganda mujje koko yaani kazi navayo ngaakankanya namugaa ndikwata ino ogula enkoko endala olunde ekyo kibala kati abala bwe bamulemerako muwakalugwe ng'oyumba naye abamu balaba ebibala bale tukyalina omusajja afaanana bwati atomera embuzi yo naye aga nti kuyagala kuleetawo Matayo essuula ya 7 olunyiriri 21 nti buli aŋŋamba nti mukama wange si yaliyingira mu bwakabaka obw'omuggulu wabulawo yakola kitanga ali mu ggulu byayagala kati nannyonnyola bulungi yasomesa bulungi wano owuliriza nti bangi abaliŋŋamba ku lunaku luli nti mukama waffe tetwalagulanga mu linnya lyo tetwagobanga baddayimooni mu linnya lyo tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo kati wano Yesu alina walaze ayawula kye bayita ebibala n'emirimu gino emirala egikolebwa mu linnya lyani kubanga bino babikola mu linnya lyani mu linnya lyo gw'obala bibala mu linnya lya Yesu n'okozesa ebirabo twagobanga dayimooni mungi mu linnya lyo twabuuliranga enjiri mu linnya lyo twakolanga ebyamagero bingi mu linnya lyo ekibuuzo mmwe mu linnya lyammwe mwakolayo ki mukulu bazza Stephen mu linnya lyo gw'obala bibala ebibala bye bijjayo erinnya lyo ne baga nti mbogo bibala si bino byosomesa si mizimu gyogobye mu nsi kale abantu bayinza okuwubisibwa ne batwala ekyo naye eggulu terifaayo ku byokoze kuba si bibyo obikoze mu linnya lyani eggulu lifaayo ku bibyo bazze abala ebibala mukazi we bw'ayagala omunnyo tamukuba luyi amiina baliraanwa be tabakola bw'ati bw'abaddayo mu galangata nawe loole ayimirira n'atwala ku bejjoggo wali wakyamira ogenda ng'abalabye muwalampeeyo emabega oba abakuba bukubi nfuufu ebyo byonna mukulu abibala kati eno n'olyoka oyitiriza nnyo mukama waffe si mmwe mwafuna n'ekirabo ne luyitirira mukama waffe Yesu amiina naga nti si buli agamba nti mukama wange wabulawo yakola kitanga ali mu ggulu byakola atya nannyonnyola ne ku lunaku luli waliwo abagenda okubireeta ebyo sebaffe tugobye emizimu mingi mu linnya lyo n'ebirala naga nti thank you naye mu linnya lyammwe mwakola ki olunaku lw'enkomerero terugenda kuwangulibwa mirimu gya Yesu gye tukoze olunaku lw'enkomerero lugenda kuwangulwa ebibala bye tubaze olunaku luli bwe lutuuka emirimu gyonna gye tukoze egya Yesu bagenda giteeka ku bbali batunuulire emirimu egyaffe gye tukoze n'emirimu gye tukoze byebibala bye tubaze oyitawo lwa bibala walina emmere ng'ettooke lyengera naye akazeeyo akali wali kubanga simanyi kasamize ng'enjala ekatta era ye yakatta novaayo n'ogenda oziike Katonda n'aga nti kati gwe mu nsi nnyamba ki abalokole mumpulirize omuyembe ogwo mugutunuulire tegulya miyembe David wamu okitegedde bulungi omuyembe tegulya miyembe naye omuyembe gubala emiyembe abayala ab'engeri zonna bajje balyeko era omuyembe ogwo tegugamba nti gweoli musiraamu tolyako buli ajja gumuwa omuyembe n'akola atya andi omuyembe teguwa miyembe ginne waagwo miyembe kyeŋŋambye kyekino nti emiyembe si gyegirya omuyembe kubanga senga nagwo gwali gusosolanga ffe
miyembe emirala gyegyaliza ne ginogako ne girya ne gigenda, naye emiyembe bantu, binyonyi n'ebisolo ebiri egigudde wansi byonna nga birya ku muyembe. Kaakati gwe oyagala kukola bibala eri balokole banno bokka, gwe toyola ŋŋaŋa kw'otoolye magi. Mukama waffe yeebazibwe. Kati ekyo kikutwala mu geyeena. Bano bazze n'ogusaaganda gw'ebipapula ffe twagoba n'emizimu mu linnya lyo. Bawandiika ba asha bange bawandiika gundi twamugobako emizimu n'ebirala. Yesu nanga nti ekyo mwakikola mu linnya lyawe. Mwali busobozi bwange, tekyali na kyammwe. Naye ekyammwe kye kiruwa nga tebaabala biki? N'abagamba muveewo wendi mwe abaakola eby'obujeemu. Obujeemu bwe bulwawo bwe butabala bibala. Webale wamu. Nti bangi abalingamba ku nnaku luli nti Mukama waffe tetwalagulanga mu linnya lyo, tetwagobanga baddayimooni mu linnya lyo, era tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. Ne ndyoka mbaatulira nti sibamanyangako mmwe, muve wendi mwe abaakola eby'obujeemu. Buli lwogaana okubala ebibala obeera mujeemu mu maaso ga Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Buli lwogaana okubala ebibala oba muki? Mujeemu mu maaso gaani? Ga Katonda. Amiina. Era ne ku lunaku luli ogenda kugoberwa mu nzikiza ekutte ate mu nnyanja eyaka n'omuliro. Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiriri oluddako awo n'agamba nti buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola kyaliva afaananyizibwa n'omusajja ow'amagezi eyazimba ennyumba ye ku lwazi. Enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akunta, ne bikuba enju eyo n'etegwa. Lwaki? Kubanga yazimbibwa ku lwazi. Na buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'atabikola alifaananyizibwa n'omusajja atalina magezi era n'omukazi eyazimba ennyumba ye ku musenyu. Enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akuba n'akunta, ne bikuba enju eyo n'egwa, n'okugwa kwayo ne kuba kunene. Yesu amaliriza ng'atulaze ennyumba ezo nga zaazimbibwa abantu aba, omuzimbi omu nga wa magezi, omulala nga musiru. Ennyumba tagitubuulidde. Kyandiyinzika okuba nga ebyagizimba byonna bye bimu bifaanagana. Zonna nga zaali za bulooka, za musenyu, za bbumba, kiki, mabaati ga ssembuule nga bwe mugayita n'ebirala. Naye obuzibu be bazimbi, obusiru bw'abazimbi n'obugezi bw'abazimbi bwabawa wo we bateeka matiiriyo. Ow'amagezi n'azimba ennyumba ye ku lwazi, omusiru n'azimba ennyumba mu musenyu. Bonna baatwala obudde okuzimba. Ebyo binnuma nnyo nti bonna baazimba. Oyinza n'okusanga nga kale ow'omusenyu gye yaserekitinga yali yakabenje nnyo, naye ennyumba zombi zirumbibwa omulabe y'omu n'abalabe bali basatu. Enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akunta. Ennyumba zombiriri zaakubwa abantu bano abasatu: enkuba, mukoka ne kibuyaga. Ey'omugezi ey'oku lwazi n'etebaako kaavaako. Ey'omusiru ey'oku musenyu yonna neegwa, n'okugwa kwayo ne kuba kunene nti nga tosobola kuzza bulooka ku ginne waayo, byonna byamemento. Kaakati omugezi n'omusiru bavaawa? Eno mu bibala. Bw'obala ebibala oli mugezi. Ebibala bino bikuyamba ki? Ffe bitulaga nti oli mugezi, naye ebibala bikuyamba okuzimba ennyumba yo ku lwazi, nti embeera ne bwerijja efaanana etya, ennyumba yo tegenda kkubo, kubanga olina amagezi. Amagezi tugalabira ku ki? Ku bibala by'obala. Atalina magezi taba na bibala. Afuma naye n'azimba ennyumba nga yeerabidde nti mukoka gy'ali n'enkuba n'ekikunta, naye bwe birigikuba, okugwa kwayo kugenda kuba kunene nnyo, ne loosi egenda kuba nnene. So nga mmaliriza, bw'obanga toyagala loosi nnene, bakubina ebyagundi yaani ono? Basemyekozo.
Edirisa. Amina. Edirisa erinnya ly'eddala yange. Eryo likola ssente. Mutuuza. Musuuza mutuuza. Ate gwe bw'oyogera siwakana famire yammwe erina nnyo ekitone mu ebyo. Amiina. Yayimba sitya loosi. Gwe beera musajja oba omukazi atya loosi. Nze ntya loosi ne bwebeera nga yakantu katono bwe kati. Kuba mba nfiiriddwa mba nzize emabega. Amiina. Ntya loosi. Obulamu bwange kati okutya loosi kinyamba okukola ebintu bingi. Sobola kuvuga mmotoka genda Bambula waffe eri nkomewo nga sigijjuza tanka y'amafuta. Ntya loosi bwe gaggwera mu mukubu. Kuva e Busunjwa wonna tewali petrol station. Kati ng'ogireka oddukedduke okomewo Busunjwa ogula amafuta mu kadomola. Bw'osanga bagibbyewo. Era nga sitaani mubi. Sitaani bannange nkole emmotoka. Kaakati loosi njipima bukyali sigyagala. Balanga loosi ng'otandika baloga nti kino kisobola okumbaako ne kino lwaki ŋŋanya kino kibeerewo. Ne puroguramu ze njagala ku leediyo. Kati ewaffe nze musirikale w'amasannyalaze. Mmanya nti nteekako amasannyalaze ga myezi bwe giti. Naye bwe ndaba ginaagenda kubanga gayinza okuggwako nga puroguramu yange eri wakati gye njagala ennyo. Taagala loosi. Kati ebyo byonna biteeke mu bulamu bwo. Lwaki oyagala loosi? Kyekikuleza sabbuuni mu mazzi. Sabbuuni w'ennaku zinaggwerera mangu. Gwe walese mu bbaafu. Muvaawo nga muyombesa Museveni abakubi obwavu. Naye mwe mukoze ekyo obutakkiriza bwavu. So tokkiriza loosi. Ekimu ku bigenda okuwonya loosi mukulu kyeyune. Bala ebibala. Kubanga buli lw'obala ebibala oba okuŋŋaanyiza wamu ne Katonda. Katonda abeera wamu naawe. Kati kibuyaga ne bwalijja muko katajja ayagala okujja bizinesi zo n'emirimu gyo tebigenda kusobola kubanga walina amagezi n'otya loosi gwe n'ozimba ku lwazi n'obalira Katonda ebiki ebibala. Abakyala mwenna bwe banaatera okuwasa mujjukire kino abawasa era batuuka ne beetamwa. Nosanga oli nga yawasa omukazi ng'amusuuta naye nga tinga bw'amuvuma nga yava ne mu buliri gye baali basulaasula mu ddiiro mu ntebe. Empulira ensinga ennuma anyumya ku mulimu kiki ennaku zino nsula mu ntebe agenda okugira ng'akifulumizza. Lwaki osula mu ntebe? Nina ngeri gye nnoonyaamu Mukama kati naye nga yadduka mukazi gwe yali ayagala ennyo. Kati gwe agenda okufumbirwa ebyo byonna obirowooza nti bibaayo. Kakati n'obisalira amagezi mbiwona ntya bibala. Obala ebibala ewa Nazaalawo mu balamu bwo ewa Ssezaalawo mu bakoddomi bo baneewaabalo yennyini. Kano ne bwe kaali badde kajja Katonda ng'ayimirawo n'agamba naye tolaba ekibala kino omukazi wo muddiremu. Nansirika n'agamba nti omukazi oyo n'ali mugobye naye mukazi akola bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Olwo omukoko abadde azze ne mukoko ennyumba tagikubye kubanga wagiteeka ku luki lwazi. How? Nabala ebiki mubalenga ebibala n'ebibala byammwe bibeerewo. Bwe munaabalanga ebibala mujja kuba b'amagezi n'ekirala ennyumba yammwe mujja kubanga mugitadde ku lwazi. Mugenda kubeera successful in life mu bizinesi zammwe mu bufumbo mu buweereza mu buli kintu kyonna kubanga wazimba ku luki. Okuzimba ku lwazi mukulu Stephen tekigaana nkuba kutonnya tekigaana mukoka kukulukuta tekigaana kibuyaga kukunta naye bigenda kukulekawo kubanga wazimba kuki Mukama abeere nammwe. Bannaffe abatuwuliriza eyo tuli Namugongo ekkanisa ya Kristo empanguzi. Ebigambo bino bwe biba bikunyumidde nga olina ne by'oyagala okubuuza osobola okunyiga ennamba yo ku ssimu yo 772 32 374 kanjikuddiremu 772 32 374 oba 756 32 374 njizeemu 756 32 374. Tubalamusizza mwenna